jeba leko banange ninao site mpya tetandikira wano kainja mukalaba site mpya no erina gulu na mayumba mujiraba muchali mu mmere muli mu kasoli muli mu muogo muli mu bijanjalo nenga site ya fempya twagala ebintu bino bananyini wa malobi jam tulioke tubaguze bulungi nenga njagadde mbalage konti site weri abali interested site eno egenda kuba ya milioni musanvu no mukaga abaina cash tubawa special discount Tenywa property services nga bulijjo munkubireko enamba za muzimanyi 0782 659009 mufune ku site eno site eno itira ddala kukubo abantu ba neighbor proti zomulaba amanja twagatadde mu ddaga fegali amanene agalabika obulungi eneva wano negenda wali ne mane kona ali kukubo eri motoka nyumba jimulaba maduka natandikidde no mabega ndio katemba twale maso site jetandikira ninga kasoli oluvamu nga tujikiri alinga bulungi no wano protein soka wetandikira kukubo wabula tulekayo ka road reserve okuvaawo paka kulugudo wano site yeno eitira ddala kukubo wano kukubo tulinawo plot 3 ku milioni musanvu ezili eri emabega za milioni mukaga Tenywa Property Services, Esimo 0758-524-330. Okubajukiza kukubo anoni na oploti 3 ku milioni musanvu. Kasoli oluvamu tujja kuba tukiliyalinga bulungi. Tetwayagadde kuno na mmere ya bannaffe. Nenga yeno site neighborhood yeyo. Tenywa Property Services nga yajibatusa ako Nagulu Phase 3 ya mbere bulungi kasaiti weka teka fanana mungubireko mwefunire proti wano 10 kwa 5 ezijudo bulungi.